Weewaawo nkwaliriza nnyo ku Sene TV ndi Fred Kato Mulongo mu studios singa bulijjo twatuguse program Facts Live. Ensonga nyize tulina okwogerako olunaku lwaleero. Ebintu bingi bitugenda okwogerako olunaku lwaleero. Ninjagala kukwanirizaako era nkwebaza emirimu gye tusizaako nga olunaku lwaleero webale kola. Abafunye ebizibu atubasaasidde nnyo naye Katonda bw'atyo ajja kuba nga tusaasira tubeere bulungi. Abafunye ebirungi weewaawo naye kanfuka Katonda mukisa guno okwozayoza munnaffe Bobi Wine oba Ssentamu Kyagulanyi omubaka wa Kyaddondo East okubanga ate agiddwako emisango egimu kitulowooza tikyasanyu kubanga ekkomera oba oli yakola omusango oba teyakola musango kulinga kufa oli waba avudde mu kkomera eryo ogwebaliza Katonda so tumusabira n'ebiwundu byenda bye nga atambula awonyera akola ki abe bulungi. Njagala nkwanize butereevu nagamba mbeera ne mukulu Patrick Matovu gwe tutambuza ebintu bino n'okulaba nga programu yaffe gituuza ku bantu mu bulambulukufu. Kale kamwanirize ate tube nga tandikiraawo programu y'olwaleero. Nkwaniriza nnyo munnange omulabi wa Sene TV tutuuse ne programu yaffe Facts Live. Munnange nno olwaleero ndi musanyufu okusingako wiiki ewedde. Omanyi bwana Kato njagala otegeere kino omuntu kasita abanga yakuzibwa n'empisa ennungi ne bwakolayo ekintu ekibi omutima guli oba omwoyo guli gumala ne gukomawo era amagye nga bwe gali gampisa gakiraze olwaleero. Tuli basanyufu ti Bobi Wine kati akwasiddwa poliisi kuba poliisi ye yaffe ng'abantu ba bulijjo naye katubyogereko mu maaso kasawe tulaga nga gwe mulamwa gwaffe omukulu ogwaleero. Webale nnyo webale dda bwana Kato okumpa omukisa ogwo okwaniriza abalabi ba Sene TV tutandikiraawo. Bwana Patrick mu butongole nkwaniriza nange se webale kubanga emirimu gituusaako engalo tutambuze ebyokozeeko byebale. Ennaku zino leero ebintu ng'egye bitambula mu ggwanga kale byo bingi bitwagala okwogerako bingi naye nga bwe twagamba omunnaffe atulaba tujja kusookanga na nsonga ziri mu Uganda olulyoke tugende ebweru w'eggwanga. Bwana Patrick olunaku lwaleero mbadde musanyufu nnyo nti Bobi Wine oba Honorable Robert Ssentamu Kyagulanyi avudde mu kkomera ly'amagye weewaawo nga zimu n'akwatibwa poliisi. Naye Honorable Ssentamu yagaininga momentum mu bintu ebyenjawulo okugeza byonna bize bimubaako tetumanyi oba momentum yagaininga yevuddeko bino byonna. Ekisookera ddala Bobi Wine oba Ssentamu Kyagulanyi ebintu byazaakola okuva emabega bize bina kyebiraga mu kisawe ky'ebyobufuzi. Weewaawo nga yali ajja Bobi Wine yalabwanga omuyimbi nga Bobi Wine. Watuukidde olwaleero takyali muyimbi Bobi Wine kati alinga munnabyabufuzi naye ate Bobi Wine. Yawandiika ku Twitter ye era bw'ogendayo n'osoma yakugamba omuyimbi eyajja okukyusa obulamu bw'abantu ng'ayita mu nnyimba ze naye nga munnabyabufuzi kitegeeza omutwe gwe gutwala nnyo ekyokuba omuyimbi okusinga wenzijaawo Bobi Wine abadde muyimbi yagira mu kifaananyi kya muyimbi. Kankwesa amannya abiri. Robert Ssentamu Kyagulanyi abadde muyimbi kubanga boga Bobi Wine abadde muyimbi. Bobi Wine akyali muyimbi kituufu. Katwina Ssentamu Kyagulanyi munnabyabufuzi Robert oyo munnabyabufuzi yes abadde muyimbi. Ennyimba zazayimba emabegaawo twali tuziraba natuyungambere ku Jennifer mubere mu ddembe tukwali tulowooza bintu byakusaaga. Otuukidde olwaleero ekibadde mu Arua kyekyavaako Bobi Wine ayingira ekkomera era Bobi Wine wano wonna bingi ebize byogerwa okuva lyayingira ekkomera ebize byogerwa bingi nnyo ebize bikolebwa bingi nnyo. Ssentamu Kyagulanyi agiddwako omusango gw'okuba nti yasangibwa n'ebisi ebiteekeddwa okubeera n'amagye. Bw'avuddeyo wabaddewo jubilation nnyingi eri bannayuganda. Essanyu byagadde okutta abantu nga bagamba nti nga ngombo bwetambula nti people power our power. This people showing that their power has worked for them or has been gained. That is it. Nti ku luno guno omulundi they have used their voice as
people to gain their power. Bobi Wine afuna eddembe kuva mu kooti y'amagye kubanga omuntu wa bulijjo tayinza kuyisibwa mu kooti yaki y'amagye. Awo bonna bwe mbadde nkunnyonnyola katusookere wano bw'avuddeyo mu kooti akwatiddwa nate poliisi. Musango bamukwatidde ate ogulala gwa treason kulyamu nsi lukwe nsi ye lukwe bakwemera kayo mukulembeze ekyo kiraga nti aba yalyamu ensi yo olukwe okutta omukulembeze nga bwe mbize bikunyonyola byonna. Sooka ompe ekifaananyi kyo kyojje mu kkooti y'amagye, ekifaananyi kya Bobi Wine ng'omuntu oba mu Sentamu Robert Kyagulanyi, ompe kkooti y'amagye then nga kusalawo kwesazeewo oluvannyuma ompe n'ekyolowooza lwaki poliisi eno ekozebwa ekyo kubanga esobola okukwata omubaka nemuzza mu kkomera. Weebale nnyo, weebalire ddala Bwana Kato. Okusookera ddala nga bwe nasoose nga nnyaniriza abantu ndi musanyufu, siri musanyufu 10 ku kinnaakyo naye ndi musanyufu 5 kubanga kye tuba tusaba buli lunaku twatuuka ne ku extent egamba nti Bobi Wine bamutuwe atwaliwa ajjanjabibwe then bw'amala okuwona bamukomye bawozesebwa emisango nga tutoogeddeko kyakumuggyako misango oba kumugya mu kooti y'amagye nga tulaba embeera yonna egaanye bye twali tusaba ne tutuuka n'okusaba nti bamuleete tumulabeko alagibwe ku bantu asigale mu kooti y'amagye nga tumulabyeko. Nsanyuse nnyo Bwana Kato bannakenya bwe bavuddeyo ne bagamba nti tebawagira Bobi Wine ng'omuntu wabula engombo gye yaleeta oba gye yajja nayo our power. Bagambye tosobola kublockinga, tosobola kuziyiza people power. Engombo gye yaleeta tegenda kukoma leero. Jombadde nina mukwano gwange omu gwe mbaddemu naye mu bifo yaffe bye tusanyukiramu namugamba Bobi Wine ono ayimba ennyimba eziringa eza Lucky Dube. Ennyimba za Bobi Wine ezo zigenda kuba emyaka mingi nnyo mu Uganda. Nibo tuli batuvuddewo ffe oba ye nga yavaawo dda buli wanabeerawo embeera eriwo bajja kubanga ennyimba ezo. We are fighting for freedom. Bwana Patrick tudde wali Bobi Wine okuteebwa omubaka Sentamu Kyagulanyi okuteebwa n'addamu n'akwatibwa kitegeeza ki? Omubaka Bobi Wine nze nja kusigala nnyo okulinnya ebyo kuba abantu bye basinga okukozesa era bye basinga okumanya era naye kwe yajjira nga naye bw'onobeera n'erikola ssente nobeera n'amannya agali ku ID amatuufu. Bobi Wine okuteebwa sijja kiyita kuteebwa okuva mu mikono gy'abamagye n'akwatibwa mu mikono gya poliisi tukikkiriza nti ssemateeka atugamba ffe abantu ba bulijjo abantu abalina okutulambika balina kuba ba poliisi era amagye galina okuyingirawo singa osangibwa n'ekyo ekikwatagana nabo. Ate era mu nkola ey'amateeka ennungi amagye galina kusooka kwebuuza ku poliisi kuba poliisi yaddemba okusaba amagye nti kino kinyinze mujje munyambeko dani amagye okujja obuzi naye engeri gye tutamanyi kikyaliwo mu Arua ebyaviiramu n'obulamu bw'omuntu okufa ate nga poliisi yekuuma omukulembeze w'eggwanga magye ge gakuuma bwe bagambibwa nti emmotoka y'omukulembeze yali ekubiddwa kitegeeza embeera yaliwo magye ge galina okukola ki okutekinga over naye okuva le gavuddeyo ne galaga okusaba kw'abantu nti abantu bagambye mumuze eri poliisi era mu bitundu ebimu abantu beekalakasiza nga jjinja naye tekibadde kyamaanyi nnyo wabula ate Kampala kubadde ng'okwekalakasa naye nga ssanyu eri abantu oluvannyuma lw'okuteebwa amagye gatulaze nti gawulira mu ekyo kiki abantu kye basaba era kiri kyombuuziza nti kitegeeza ki kitegeezezza nti eddoboozi ly'abantu liwuliddwa olunaku lwaleero eddoboozi ly'abantu liwuliddwa era amagye omukulu General Guti akoze ng'abantu badde baagala era kyova olaba looya wa Mwami Kyagulanyi Ssentamu omukulu Segona yavuddeyo n'agamba ekintu kye mukoze amagye kirungi nnyo naye twagala n'emisango emirala gyonna gimugibweko naye era wabadde amaliza n'agamba naye twebaza omulamuzi w'amagye kyakoze era akoze obwenkanya okulaga nga ye okiraba nti akugambye musanyufu newankubadde ayagala giri gyonna emisango gimugibweko naye akulaze nti musanyufu ku mukulu kyakoze. Bwana Kato tewali muntu abadde asuubira kintu kino nina ebintu bibiri katono nnyo tewali muntu abadde asuubira nti amagye gagenda kujja ku Bobi Wine ki
omusango okusinziira ku bintu byasangibwa nabyo bye batulaga ffe tetwaliyo kizibu nnyo omuntu asangibwa n'emmundu ebbiri omuntu asangibwa n'amasasi alina ebyambalo by'amagye omuntu agambibwa nti yali akulembedde abaali baagala otuusa obulabe ku mukulembeze w'eggwanga nti ojja keera bukeezi ogambe nti bamuggyeko omusango mukama w'amaanyi kisobodde okulabibwa munnange Bwana Patrick nina ekintu kye neetegereza obujulizi kintu kikulu mu musango amagye mbadde ndowooza mu kulaba okwange gabadde tegalina wadde akatono begagenda kukozesa Bobi Wine mu nsonga za mmundu ekisookera ddala Bobi Wine yayingira mu geeti ya hoteri eno ne bamucekinga hoteri eno Pacific erina kamera abakozi bonna mwebali kirwasemba kutegeera nti Bobi Wine yayingira mu ndoomo n'omukulu wa gwesijja kwogera mannya ge nnyo omukulu wa akulira Pacific aga ne fene footage tumulina ng'omukulu wayingira tubaaza bulungi nga temuli ayina neki mundu bwe bafulumanga ne bayingira balina okwazibwa kituufu emundu zizuulwa amagi gamaze kukuba bantu begamala okukuba abantu abali ku reception newale gayingira buyingizi straight emundu ezizuulwa kyoleka ki nga kyoleka nti tulina bwakafu bulaga nti abantu bano ne bayingira n'emundu babayingira nazo ne baziteeka office twamanya naye nga mu kusooka tetwalina muntu munda yalina ki yalina mundu nze era mu perspective yange oba mu ndowooza yange ndabira nga amaanyi gatunulidde nga ne beganagenda okuwozesa omusajja ono okujjako okukozesa amaanyi gamuteeke mu kkomera abeereyo ku mpaka naye nga bwetugenda mu mateeka tegalina bujulizi bumala buluma musajja ono kubala ki namundu ng'amaanyi kigalina okukola kyokka kukwata Bobi Wine ne gamujja wano ne gamusindika eri era ne kati kyetukyalinze ku misango gyekkuba emmotoka nkyainsistinga njagala ndaba omulambo gw'omuntu eyakuba emmotoka ya pulezidenti bwe mba sindagulaba abantu bonna abali ku konvoyi eyo bonna abali ku konvoyi ya pulezidenti eyo bonna bagobwe babasibwe kuba tamanyi mulimu gwawalaki gwe bakola omuntu akuba motoka eri ya pulezidenti kirizagaana twakyogerako juuzi bwe batafa abantu bawera 10 mulina mwenna okukola ki okugobwa so nze mbadde ndabira ddala nze okuva ku ntandikwa nga omukulu ono akwatiddwa nga tewaliwo nsonga yonna erumika Bobi Wine kuba na mundu nawuddeko ne mawulire ogera bagaabo bamutwalako n'omutwalako omukebera n'enjaga ngasomye olwalira amawulire bamutwalako omukebera enjaga bagenda okucekinga ku njaga nga n'enjaga tekola ki teriimu ozo gugulago gwalibadde musango mulala nze natunulidde nga ebintu ebigwayini byonna bibadde bijweteke bibadde kusibako matu ga muzi kuliisango manyi tulaga mu perspective eno bannamawulire abasinga bagamba tuwagira gavumenti lwaki because twogera ekituufu naate kyetulaba ffe tuli maaso g'abantu tuli ddoboozi ly'abantu kyova olaba tuyitibwa force estate kati omuntu oŋŋamba nti wakuba munno nga n'amawulire tegaliyiwo saazo n'obuga nti ayina emundu wagijjeewo twagala n'omuntu eyakuba emmotoka ya pulezidenti aleetebwe eyira nga mufu obanga mulamu tewali statement egamba nti bamutta kati aleetebwe kuba alina okwo bamufuna yadduka bwe ba tebamukwata bonna abali ku konvoyi bagobwe bwe kiba si kyekyo Bobi Wine bamute addeeka talina musango kuba abakuba motoka eri ya pulezidenti babalina kufa leero olunaku lwaleero ku mukutu gw'omukulu pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni awandiiseeko ng'addamu abantu abaali bamusaba ayimbule Kyagulanyi Ssentamu n'awandiika n'agamba ye ng'omukulembeze w'eggwanga fayini alina obuyinza ssemateeka bwamuwa okusonyiwa omuntu naye ate omusango bwe guba kooti ekugutteko kooti nga tennamusaba nga bw'owulira nti basalira omuntu akalabba omuntu oyo akkirizibwa okusaba omukulembeze w'eggwanga bagita pardon biki byawuwa ebiti naweebwa pardon n'agamba nti kooti bweba tennasalira muntu omukulembeze w'eggwanga ate tasobola kuvaayo kugamba nti amusonyiye oba si yamukwata ab'ebyokwerinda bwe bamukwata ne bamukwasa kooti yeba erina okusaba oba omuntu oyo yennyini ng'amaze osalirwa kooti yamusabe n'asaba abantu babulijjo n'agamba
yegayiridde era abegayiridde nnyo bawulirize kooti kyegenda okusala bawe kooti omukisa esobole okusala ekinaaba ekituufu era bagobere ekyo n'abasaba n'abagamba n'okubagamba nti okwekalakaasa okwokya ebipiira n'okola ebintu ebyefujjo kyekigenda okusala omusango wabula akkirize ndowooza era no Patrick newankubadde nti bwana katono nnyo newankubadde nti abyogedde kooti emaze osala omusango ledi naye kiwadde abantu essuubi ti bwana kato ne bw'obeera taate waka ng'olina engeri gy'otutwalamu etategerekeka naye singa tuvayo ntwogera ekintu noddamu mu ddoboozi eryakawoowo oba eddoboozi erikakamu mubutuufu naawe omwana abadde akola eddalweka ofunamuko weddamuko katono so nebaza omukulembeze w'eggwanga olwa statement gye yakoze nno nawe tetunulira ku social media platforms zonna ddala ku Facebook ne YouTube luddawa Bobi Wine kikyategeeza kati ebyobufuzi byeko ebyensi yonna lwaki afunye ettumu erisinze eri abantu abali babaddewo kankuddemu mangu nnyo Bobi Wine ono bwana Kato bw'omugenderera ennyo Bobi Wine alina emyaka 37 ya alina bwemba serabidde alina emyaka 37 abavubuka generation eriwo eva ku myaka 18 kankangana na 13 okukoma ku myaka 4 awo omukulembeze w'eggwanga kigambibwa amaze muyiza emyaka emeka 37 atambuza abuleke 3 agale 35 webale kuntangazaamu bwolaba Bobi Wine emyaka gy'alina nga abavubuka bonna gye bracket gye bagwamu buli message gy'aleeta balaba aleeta ayogera ebyo bye baagala okuwulira oba bye bawulira nga olulimi lwayogera webategeera webale nnyo tayagala kumusomera ebyaliwo 95 tayetaaga kumanya ekyokubiri abavubuka bano balina engeri gye balabamu abantu badde bakkiririzaamu nga Jeno Mugisa muntu Kanokiza Besigye kaŋŋamba abo ababiri abadde bagezaako okubeera ku ludda oluvuganya gavumenti olw'amaanyi nnyo ba Mwami Nobert Mao balina engeri gye balabaamu nti baludde ebbanga nga balina omukulu okitegeera ekyokubiri bano ababiri Jeno Mugisa muntu ne Dr. Kanokiza Besigye baali b'amagye ebikolwa by'abamagye bakyasobola okusigala nga babikola naye Bobi Wine waabwe abadde nnyo mu bantu azze bamulaba ennyimba zazaakuba ekikyasinze nnyo FDC eyina engombe egamba nti one Uganda one people naye omuntu wajja n'agamba nti people power our power not my power our power kiki twagala titwagala ne Dr. Kanokiza Besigye asiba ajja akyogera asiba ajja agamba twagala obuyinza budde eriki abantu omuvubuka ono Bobi Wine uve mu mikono gy'emmundu yes budde eri omuvubuka ono Bobi Wine our power yazasoma nti omuntu wagamba ayagala obuyinza budde eri abantu kikyabategeeza ayagala our power nganze Bobi Wine nganze Patrick nga gwe Kato nga nyiza okwogera ekintu nze omuntu nekikolebwa kyekintu kugamba tuve mu mbeera nti tulina kusooka kwebuuza ku muntu omu oba ekibinja ky'abantu wabula ffenna abantu oba oli wa kibiina kyo oli wa kibiina ki tube nga tuwuliriza omudoboozi lyerimu nange kankulaga ebyo kino ekintu waludde ku nnyimba zakadongo kamu nziwulira nnyo ennyimba ezo bwe zaabeererawo ng'omuyimbi Fred Sebatta ayimba n'abalala babasudde baali b'amaanyi nina nelwemanyire bayita Muteesa baala bataliiwo ndumanyi bulungi lwali lw'amaanyi olwaliro bw'ogenda mu kivvulu noleka okuba ennyimba ezo kati w'ekiraabu wabeerayo abantu kitegeeza ki omulembe oguliwo balina olulimi lwe bategeera olulimi lwe bategeera lwe luno olw'olwaleero nti omukulembeze bw'ajja nga ayogera olulimi lw'olwaleero balutegeera mangu okusinga luli olw'emabega kitegeeza kiti Bobi Wine oba Obubaka Kyagulanyi olulimi lwayogera abavubuka lwe bategeera yensonga lwaki apiikinze ekyokubiri ebinyigiriza bannayuganda byayogerako olya mu luyimba lwe yayimba nti tugambire ku Jennifer indeed nga weyakubira oluyimba olwo ng'embere mu kibuga Kampala tewomesa ngaanyetamiddwa omukyala Jennifer Musinga afuuse Jennifer Musi kati bakuba oluyimba olwo olwokuba bannakampala yakulekuya mu kiseera ekituufu nilubanga lukola ki lupiikinga so Ssentamu Kyagulanyi
newunyiza nnyo kubanga ensi yonna kati emutegedde. Bwana katono nnyo nga tetunamuvaako. Nina ensobi gye ndabamu. Nina omukutu ogumu gwe nali nsomako. Omwami omu n'awandiika n'agamba nti gavumenti oba amagye oba authorities ezitwala eggwanga Uganda yali muwagizi wa gavumenti naye yawandiika n'agamba bakoze ensobi nnene era baagudde ebigezo. Bobi Wine okumukwata n'abantu na byonna ebyabeerawo ne batavaayo kwetonda kyali kibi nnyo. Omukulu General Sejjusa bwe yali akyatwala ekitongole kye yali atwala balina bannabyabufuzi be baakubira emigga mu mambuka naye baavaayo enkya ne yeetonda ne basonyiwe omusango twakoze n'agamba nti abaana bange babadde bali ku mirimu gyabwe ne basangana ne bannabyabufuzi bano nga si ba mu kitundu ekyo ng'ate ennaku bbiri emabega waliwo abantu abazi ne batusumba tulowooza nti bayeekera ne babakuba naye mutusonyiwe tewali kyabaawo kyonna byonna byakomaawo naye bano obutavaawo okwetonda naki kyabakola bubi. Ekyokubiri okusiba Bobi Wine kimwongedde amaanyi nnyo. Bakoze ensobi nnene nnyo okumusiba. Ebweru bamumanyi bw'ogenda ku street z'e London ogende Canada nabadde ntula ku CNN ndi ku Al Jazeera ku BBC nga boogera ekintu eki popstar. Kati Patrick waliwo n'omukyalo omu agambye Kenya simanyi Bobi Wine naye bwe mpulira ku message ye na buli kimu kye listen to the music. Yes, alinga aweereza ffe bannakenya oba ensi yonna okutwalira. Abannakenya bagende kuyikyanga mpaka bwe bagenda ku embassy ya Uganda. Zimbadde manyi bannayuganda abali e Kenya kumbe bannakenya abali e Kenya. Parliamenti y'e Kenya ebadde ewadde eya Uganda oba eggwanga lya Uganda ennaku 4 balabe ki ekiddako ekirala. Badde bekalakasa mu kibuga Kampala bakuye bannamawulire naye nga ngenda ku Namulesi nabatuukako. Bana Patrick amagye omulimu gwagwo mulimu ki? Omulimu gw'amagye obuzibu bwe twaleeta amagye ago galaba amagye galina kujja ng'embeera egaanye. Ow'amagye bw'oba wamusomesa nti olina kujja ng'embeera egaanye ne bw'ona omuleeta ng'abantu bali mu mazina yejja bakuba naye nga gwe eri omugambye embeera ekoze ki egaanye kyanaatuuka okukola kyekyo. Ayinza okulowooza amazina gemuli mu kutyebula kakulyo kalala talina wabeekakasiza mutusonyiwe bannaffe talina wakakasiza nti kyomuleese okuleeta kyomuleese okukola si kyayina. Poliisi yalina osooka mu bantu poliisi eno giraba ekuba nnyo abantu naye erina engeri gyemanyidde abantu bano. Poliisi erina gye bayita preventive arrest bw'oba onookola ekintu naye amagye go kasita ogaleeta. Ow'amagye olulimi lwasinga owulira kuli kuwanika mikono ng'osala endimi naye ow'amagye ne bodduka ayinza okukuba essasi tamanyi kyozaako oyinza okuba wewa space omukube yaba alina okutandikirawo. Kati amagye bw'ombuuza kye galina okukola sikiwagira naye mu mpisa y'amagye n'ebintu bye balagira okukola bwana kati amagye galagirwa kutta era bayirawo amagye gakozesebwa nnyo okutangira external attacks bayeekera biki byonna amagye bwe gayingiriramu. Bana Patrick twali twetaaga amagye mukwekana kasooka badde e Kampala nga bwe nasoose okugamba nti okuva lwesiri mwogezi w'amagye siri omu ebintu obiraba kaliga tubyogedde nti gaveeri gajje siri omu kwatwala ekitongole ky'ebyokwerinda oba siweebwa buyinza newankubadde ndi munnamawulire naye siweebwa nnyo buyinza naye bw'ombuuza mba nnina okuddamu ku ntegeere yange opiniyoni yange ng'omuntu kibadde tekyetaaconstitutionally no mu ssemateeka amagye abantu nga beekalakaasa. Ati poliisi ekugamba ssemateeka agiwa obuyinza okuyita ab'amagye singa embeera eba ebalemi. Mbeera ki yabaddewo yalemeseza abantu bano? Poliisi yalabye ng'egisuseeko bwana kato kuba amagye gabadde gagenda okutuuka poliisi yasoose bwe emmotoka ezijja zigirako ab'amagye ne poliisi. Anti kaakati poliisi eyinza okuba nga yakubye essimu nekubira ab'amagye balina radio call zaabwe zikwatagana ne bagamba mujje embeera etususeeko. Kyobola ab'amagye bakozesezza obukambwe bw'amaanyi nnyo nti poliisi ebadde ekoze eki eremereddwa. Era bw'oba oyagala nokiraba abantu olabye emmotoka z'amagye bataddeko obuteesi kakola tondeka nnyo kasaba alabye amagye buli bamanya kati kufa era ebyavuddemu. Bwana Patrick nze njagala nkubuulire gavumenti ya Muzeeyi Museveni institution nga bulijjo bwe nsiba nkikugamba nti yokka gituwa ekitiibwa eri eki magye kandi n'amagye gennyini tugaggyemu obwesige tekyali muntu ensangi zino awa poliisi kitiibwa. Okimanya ekyo kituufu
nabo engeri gye bagoba Hassan Kasinje mukuziika emitalo omwami yakuba amasasi walaba engeri gye bagoba Kasinje mwami Sekizibu bagamba mwami Kasinje genda era smartly n'agenda n'abasirikale bali muwerekedde musajja wampisa nnyo I love that man. I love Kasinje. sirabanga mupoliisi The man is professional indeed. Era mwami Kasinje byonna byokola abapoliisi baba basobola okubalirako bali badde bakopa ebintu byokola. So natunulidde mwami Kasinje ng'abantu bamugamba twabakowa mugende. Kitegeeza nti abantu institution gye badde balinamu essuubi ebadde ki amagye. By the way nange nze nnyini era bwe mbaje wendi awantu nendaba amagye nziramu amaanyi. Omanyi ozo okununulwa ogenda okutaasibwa embeera yonna ebeerawo. Tebembagira omusango bagamba basindisa amagye ga munoni wakiri ngamba bayinza okuntwala bo tebajja kumpisa bubi naye batunulira amagye nga bagayingiza mu byobufuzi because amagye tegenda kuba partisan. Amagye gali okukuuma ggwanga so si poliisi erina okukuuma abantu amagye gakuuma ggwanga yonna. Kitegeeza nti amagye gonna gakwata ne bagamba nti koni yalumbye okuva e Congo agagendagenda ku nsalo gataayize tosindika poliisi. Kati kineewuunyisa okulaba nti okwata amagye n'ogasindika mu kibuga Kampala kakuba abantu emiko mu layini y'emu. No, ow'amagye are trained. How can you start beating the journalists? Somebody is holding a camera. He has a card. N'omukuba emiko. Awanise n'emikono ow'amagye afukamidde wansi n'emikono awanika ne kamera ogiraba. N'omukuba n'emikono ebiri ng'akuba ebijanjaalo. Kibi nnyo. B'amagye. Nze nalowooza nti amagye gandibadde galina level ekakoma bagakozesa ensobi. Era omukulu Karemire n'omuduumizi w'amagye okuntikko kati ye mwami General Muhoozi yalivuddeyo n'akwata amagye n'agakozesa kye galina okukola ne gaddamu empisa ze tugalowolezaamu ziri zetumanyidde naye n'okukwata Bobi Wine ng'akwatiddwa n'okukwata amagye gakuba abantu ati wabeerawo enjawulo n'omulembe gw'Obote n'Amini gwe twavaamu. Bwana Kato ekirungi nga bw'obasabye nti ogenza okubasaba nga bakikola baavaayo ne beetonda era ne basuubiza bannayuganda nti abakola ekintu ekyo banoonyerezebwako era bagenda simbwa mu mbuga z'abantu ebisinga okunuma biri wano. These people they just do these things verbally. Anti babikola first of all twagala omuntu eyakwata emundu emityana n'akuba mu taxi abantu abali bagenda natambuza kizirivu n'abalala abafuna ebisaga abataano tumwetaaga mu kooti tumulabe lwatu. Ekyokubiri twagala omusajja eyalabikako nga ku katambi abajaasa abo abali abasatu nga bakuba munnamawulire alina kamera ng'ali wansi bamukwate bamugire mu kooti y'amagye bamuteeke mu kooti enkulu bavunaanibwe betusinga okwetaaga ebyo baleme kuddira mulimu gwa bannamawulire bagufuula omuzibu batukubenga emigga egyabulekakedde olwokuba bagamba nti ne balino ligwe bakwata nakyaba. Bwana Kato omukulu akulira abamawulire mwami Robert Sempala akulira Wujja Uganda Journalist Association mu lukiiko lwe badde balina olunaku lwajjo saasobodde kubeeramu mbadde siriwo mbadde ku mirimu emitongole yavuddeyo n'agamba nti singa embeera eno egenda mu maaso bweti ey'okuwuula bannamawulire emiggo tekukyali kukuba otufula okozesa okuwuula olwokuba ebijanjaalo n'ebijanjaalo tabikuba kukubi nno saabako munnange nawe osobola okunnyonnyolamu abaali nga mweyagalidde mu Kampala. Naye kati okuggusa ensonga yavuddeyo n'agamba singa embeera eno evaayo okugenda nga bweti bweri ajja kusaba abamawulire baveeyo basibire ekikookolo poliisi n'amagye tebaba naabanga n'enkuŋŋaana zaabwe tebagendayo kubanga ffe maaso gaabwe ffe maloboozi gaabwe. Bannaffe tetugezaako kukuma bannamawulire muliro nedda kola bubi oli yeyakyogedde omukulembeze waffe atwala ffe anti katono nnyo nange kino kyenjogera sikyogera nga nze naye njogera biri mu quotation ya Wujja kyayogedde kyengezaako okutegeeza eri abantu naffe abamawulire tukola amawulire agaffe tuli bantu ne tugeweerezaako ng'abantu so kati nkuwa kyabadde eri nkituusako mu Uganda gusa ensonga yo era kyenkugamba nze 100 ku 100 nsemba nti singa baddabo tuwujja emiggo okutuwula emiggo nga gye babadde bakubye 100 ku 100 mpagira okusibira poliisi ekikookolo n'amagye n'ebitongole ebirala ebya gavumenti tubaleke bo bakole ebyabwe naffe tukole ebyaffe kubanga toyinza kuŋŋamba nti nze obulamu bwange ngende mbugulemu emiggo gyo. Kibinnyo omwana akutte kamera
akutte nettaaga omulaba munnamawulire n'omukuba emiggo ng'olinga nga kuba ente n'afukamira wasusugala ng'okyamukuba. So bwe tugamba era ekyo bwe kiddamu okubaawo omukulembeze wawujja ne bannamawulire mwenna kube ng'obonaabona kwenkana ki kano ke kaseera bannamawulire ffe ffennyini tuveeyo kubanga otavaayo kwerwanako teryagira tulwanira ffe nga bannamawulire. Munnamawulire olina eddembe lyo gwe naawe okusigala nga tokubiddwa miggo. Ffe tulina eddembe lyaffe okunoonya amawulire. Nzijjemu lwatu n'olyoka onkuba emiggo engeri gye bakuba omwana we TV omulaba amugunda emiggo omusajja bamukuba emiggo ebiyitirivu bamukuba nnyo. Nawulidde mbu yafuna n'obuzibu ku bulago bwe. Tosobola waliwo yakubanga omusirikale eyakubanga ng'alinga akuba ente akutte n'emikono ebiri. Munnaffe tukusaasidde nnyo naye ojja kubeera bulungi. Bannamawulire kano ke kaseera lino ly'eddembe lyaffe nolirwanirira tulina okuvaayo nga kubanga abantu bonna baafokasinga nnyo ku Bobi Wine olwokuba nti yabadde asaanikidde wonna naye munnamawulire bamuleka nti tafiiriddwako wadde akatono. This is my warning and my humble request to all security agencies. Omukulu akulira police ng'oyo ye nkulu Mwami Ochola. Yes. Omukulu Emilian Kayima omwogezi wa police omanyi yayogerera police abaana okuba bannamawulire mbu ate muli bakajubi nabiraba naye bannamawulire muli bakajubi. Bannamawulire mbalekere eddembe lyabwe muleme bakuddamu bakuba miggo talina egyo giringa nga bakuba ente. Ate oba kyalisobose n'omukuba ng'osanze akutte omuggo awanise kuba ne waba si wa mawulire omuntu yenna ne bwe luba lutalo omuntu kasita nawanika emikono n'afukamira okufukamira soka okuleke omuntu bw'awanika emikono nekitakumalira n'afukamira ne kamera ogiraba takutte muggo nga ggwe tosanze nga akasuka jjinja asooka n'akukuba emiggo owokubiri ejja n'akuba emiggo owosatu n'akuba emiggo. Indeed tebannaba kusimbibwa mu maaso ga kkooti kulabwako nga bali mu kuvunaanibwa. Bakyanoonyerezebwako amagye gatusuubiza agenda kubikola. Banoonya ki kamera nga kwe bali bakote footage bagende banone mu barracks gye bali kuba bava makindye tube n'essuubi ebintu ebyo bituluma nga bannamawulire bana Patrick manya ate mulimu ebintu byempulira nga bimalamu n'ama nga bikutte ku mutima engeri gye batulunyamu bali batukuba emiggo balinga bakuba ente. Bali baganda baffe munnu muganda wokuba otyo ntegeeza abamawulire abaakuwa bali baganda baffe. Yes. So bwe tuba tukanguddemu ku ddoboozi munnange naffe kitulumanga abantu tuli bantu nga mmwe ate tugenda okukola ekintu ekyo nga twagala kuweereza abantu bonna. Gwe w'amagye akubye gye emiggo mukyala weeka bwe weera saawa emu ayagala okulaba amawulire. That is it. Muganda watali w'amagye ayagala okulaba amawulire. Nabaddeko ku Idi actually n'abasiraamu nabo njagala bakulisa okutuuka ku Idi yabaali baddeko. Nabaddeko ku Idi nagenze nakivuba bbulu we nagenze okubaako n'abantu bajogera nabo. Nasinkanye omwami kubayita mwalimu Haruna ndeba erinnya eddala eryo Kasujja. Mwami Haruna Kasujja. Mwami Haruna Kasujja n'agamba nti bannamawulire mbakuba emiggo bwe mumala okubakuba emiggo ate mubabwine bwe mwagala okuggusa bemuyita abantu muyita nga mmwe babakolera bye mwagala. Lwaki mutuuka nga bu situation nga mmwe bye bakwata si bye mwagala mbakuba bukubi. Ekyokubiri lwaki okola kyotayagala bakwate. That is it. Kireke tokikola sijja kikwata. Bw'ona okwata omuntu n'omukwata ku mukono bw'oti ng'omutambuza omutwala kinja okulaga nekwata ekyo kinja okulaga abantu. Tewali bwe ngenda kukola editing tewali bwe ngenda kukola kibi lwaki nkukolako ekibi nga tonkozeeko kibi. Olaba omusigala mutukuba emiggo naye tetuvanga netulaga kyotakoze. That is it. Kyosigala okoze kyetusigala tulaga. Omwana ne bakwata abantu netunulidde engatto nga omwana bamutadde mu mmotoka omuntu bamutadde mu mmotoka abaadde ekalakaasa it's okay. Bamutadde mu mmotoka bamaze omuteeka mu mmotoka bamulinnyeeko bamuteze magalo bali mu kusuna. Nalabye magalo nange nga Mukama Katonda. Bana Patrick tuve wano. Tuyambe okwata ku nsembe. Ebigambo bino twogedde naffe tuli bantu. Bwe kituuka ku kutulugunya eddembe ly'omuntu erikka ku bannamawulire n'abantu ba bulijjo otulugunya muntu wa bulijjo n'enkwata amawulire bekola amagwe nange n'onkubiramu emiggo si kyabwenkanya. Poliisi amagye n'ebitongole ebirala ebivunanyizibwa ku kino si kyabwenkanya okuddanga abantu bannamawulire n'abalala mbawulenga emiggo nga mulinga bakuba ebijanjaalo oba ente. Kubanga nende tetenda kuba bwetyo bijanjaalo kuyagala biveemu byosula ebisusunku byabyo sibula.
Webale nnyo webalire ddala omulabi omulungi owa Senet TV era omulabi ow'olulango wa program Facts Live. Nkwebaliza ddala era nekugamba program nyingi zikyajja mujja kutugobera ku mikutu gyaffe okuli Facebook, Twitter, YouTube n'emikutu gyonna emirala. Matovu Patrick gemanya gange wetusobezaamu nga tetukwataganye naawe oba nga tetutambudde na ndowoozayo tusaba kusonyiibwa tuli bantu okutuuka omulundi omulala. Matovu Patrick gemanya gange essaawa ze zimu ku TV yo y'emu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala. Nange njagala kusiibulire wano nno mbadde Fred Kato. Tuyinza okuba nga tufunyeemuko oba nolaba nga feesi ekyuseemu nga twogera ku nsonga zino naye naffe olumu ebintu ebimu bitusukkako era nkyakikkaatiriza bannamawulire baweebwe eddembe lyabwe. Munnamawulire bw'agenda okukwata amawulire leka aweebwe eddembe lye. Bakajju bemwogerako sirowooza nti be batambula mu kkubo nga bagenda kale bw'aba azuuse azuuke mumufune mumukwate mu mateeka so si kumuwula biiko nga bakuba ente. Njagala basiibulira wano mbadde Fred Kato beera bulungi weeraba.